Njagala kwebaza Allah olwa achievement eno gy'ofunye. Si kyangu bannyabo ne bassebo. Zino za awards bantu bakola ebintu bingi naye era ne bavaawo nga tebalina kye bakoze kye bafunye. Naye olaba akoze era n'agifuna, mazima Katonda abeera ayagala, abeera ali naye, ate nga ne Mukama aba asiimye bya nsusso by'okola. For sure nga bw'ayogedde teyakisuubira, naye ono we twagenda nabo okulaba His Excellency President wammwe ng'ate tubeebaza nnyo obululu bwe mwakamala okumuwa obungi ennyo. Tumwebale nnyo, mwebalire ddala. Muzeeyi alina engeri gye yamwagalamu eby'ensusso, era buli we yabuuzanga ebibuuzo ng'agamba oli muwala wange. Sheeke yalinga addamu ng'agamba nedda njagala oyo muwala wange ali wakati oyo yeebisse. So bwe twakuma ne mugamba naye muzeeyi nga yakwagadde nnyo ate era n'agamba alina okukoma wa mulabe, ate n'asanga nti famire agimanyi nnyo. Nga mumanyi mulina pulezidenti amanyi abantu kumpi bonna, era yababuuza ne bye baali tebamanyi ne bamubule, nange ne neewuunya ng'ate omuntu gw'abuuzaako amumanyidde ddala. Yali agamba jjajjaamu Shenkanji, n'ababuuza n'ebintu abyo by'ofamire ne ngamba bannaye muzeeyi asaanye abeerewo. Kyova olaba ono sheeke wange ye akimanyidde ddala. So ne tusanyuka nnyo, yatusanyukira nnyo, era okuva ku olwo ne tuba nga tebamulaba bulabi pulezidenti wa ggwanga naye taata. So okuvayo n'ofuna award eno award bagiwa abantu oba omuntu ali mu public service nga agasa abantu, naye batera nnyo giwa abantu nga bakola kye bayita emergency services, kubanga omuntu ng'asobola okugaba emergency services nti omuntu bw'aba ali mu bwetaavu bwa mangu, omuntu oyo asobola nnyo okutuukirira omuntu. N'amugamba nti nkutaase. Oba ng'omuntu asobola okutambula n'asanga omuntu ng'ali awo nga yeetaaga ekintu n'agamba ne we kaba katambaala ke n'akakola n'akamuwa, n'agamba kikinga okaaba, nga talina nakyasanguza maziga n'akola n'akimuwa. Oba nga talina ngatto n'amugamba naye ndaba ebigere byo biri bwe biti, wakirinze kansigale mu stockings otwale engatto. Kati abantu bwe batyo tebalabikalabika, era nze neewunyiza nnyo okulaba nti mu gavumenti yaffe basobodde okurecognizinga my sister Hajjat Shania. Banaye tukubireko Katonda mu ngalo nti you can offer such services. Alhamdulillah. Kubanga banaye namwe mukimanyi Hajjat Shania is so generous. Naye abantu okubeera eyo ne bakola ne bakirowoozaako ffe mugavu. Sinze nayogerayo, she's my sister, muzeeyi amumanyi, naye osanga akaseera ke mwanyumyamu akakati nomanyi kati ye alina intelligence ye, nze mmanyi intelligence maybe bagenda ne banoonyereza, kubanga words nyingi zigabibwa, naye okurecognizinga omuntu oyo noga nti ono omuntu ayamba abantu, naye nekyokulala asobola okuyamba abantu abali mu buzibu mu bwangu, ekyo si kyangu. So weebale nnyo kyokoze. Ku Saturday Sunday mbeera nsomera ku Islamic University Uganda, era we nvudde ku university ngambye bugambi nina okutuuka ewa my sister, kubanga wanga ninga I don't know where, but being my sister I had to come. Era ningamba kangende bugenzi nga bwendi. So twebaza Allah, alhamdulillah rabbil alamin, nti ono anjigiriza Olusiraamu lonna kakati abulako kungamba nti tola shahada. Naye nga nejensomero of course Islamic University nga bwe mulaba bwe twambala, so olumu otusanga